Kodi. Mwanyinazi. Manji. Waneza nyisokulaba. Nangu mwanyinazi. Awo obula nawe. Otubuzeko. Gwano. Banange. Banange. Taba bwageze no gejjala bakine cyana gwe banange. Ondabye. Tuyingire munda mukwano. Katikiro. Wangi nabakyala. Mpasi twagamba tutya kuteeka eri abagenyi abakyala wange. Nabakyala n'umwanyinazi. Sikubuuziza tumuyita tutya kubuuziza twagamba tutya kuteeka ku bagenyi abajja wange. Twagamba gwe olina okwaniriza abagenyi. Kati ki kyokoze? Mwanyina. Ono mwanyinazi just mbadde. Munoonya okugenda nga munjogezaako. Katikiro oyagala bagende nga banjogerako. Maama sisaaniriza abagenyi abajja ewaka. Katikiro yabaaniriza. Obamanyi bannyoko n'abalala bonna bagende nga banjogerako. Nze saaniriza abagenyi abantu abajja ewaka ngo babagobe nga gwabireeta. Katikiro kikyonjagaza. Kikyonjagaza. Mwanyina ze kyekigenda mu maaso. Tukolebooze bansonyiwa omukwano n'abakyala ono just mwakwa mwanyinaze naye ekyo sijja kuddamu kubeerawo. Tekijja kuddamu kubeerawo. Mbadde nsaba ayingire tumukkirize nyamba. Kakati mulamu badde nsaba oddeyo okomewo okwaniriza. Wandi nyabo. Nti otambula oddeyo okomewo okwanirize. Oba si ekyo toddira ddala wa. Dayo bakwanirize. Wagala mudala amagezi bw'oti. Kyapesi kyakyala wuwo nze. Aha.